Mwena bana byabufuzi kye mutamanya. We ghetto people. We ghetto. We live a life of being real. Tulina ne kooti ezituula. Yebayita nti bamuse ku ntandaalo. Temanche kitegeeza. Mu ghetto kuteeka ku ntandaalo kukuba kibooko. Abali balooza nti omukulu Bobi Wine ali mu byamizannyo ate mwatu batandise okiruzaako nti ono mwana wa ghetto ebintu byabwe ekituufu kiri nti biba birambulukufu ate biba bya ddala era bibeera bya mazima. Teri kwekweka, teri muntu nga ekigere kimu kiri eno ate ekirala kiri wajeno Museveni. Ebyo Bobi Wine yabagamba taina n'ekimu kyagenda kukiriza era mu mbeera eyo abasinga badde beewunya ekyatuuse ku Mpuuga ne wanakola resistance etya ye omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'ayanja ensonga ze eri abantu n'omulagira a stepping down mu bifo byabadde yamu wa obabi yali yamuwa. Kankulekere omukulu Lili Pazo akunyonyole ensonga za ghetto bwe zibeera naddala mu bantu abali benkwe. PROJOURN Media. Alimba abantu ebbanga awulira nti togenda kusobola life of ghetto people, life of forgotten people. Abantu abeerabirwa mukwan, don't waste your time with Bobi Wine. Better go and start your own party. Ejo bokolero obuvuyo bo kubanga eno mupate ene kulemberwa abaana ba ghetto tuli mu byaddala. Nze ndi presenting Masaka, njogerera be Masaka atera sogera byanju wanju fenga bana Masaka abo banabi abufuzi bemulaba boogera ayogera ebigambo bana Masaka tebali nabo iraze jona bade Masaka bana Masaka nga bagamba tebabazza kati leka kujja kuchamukiriza nsi ngugamba nti bannamasaka baagambye gwe wagambye si bannamasaka kubanga bannamasaka mukimanyi bulungi obwerufu n'obumu nabadde Masaka nga bagamba tebabazza kubanga n'ekyaba weesa obufo bwe mulimu netutumulye mubadde mufunye lwa Bobi Wine kakati lwaki mulimba limba abantu musasamaza mawulire mbu bannamasaka bali nammwe ngani alina mmwe ewa era ebyo bye mugambo bannamasaka bali nammwe mulimba mukyamukiriza mulinga mmwe mweka ero gye mwajja mu ghetto mu pata yaffe tebiri mumbu oyogera nnyo oluzungu tebiri mumbu omanyi nnyo okugerengero tebiri mumbu obadde obeera nnyo olabikira nnyo mu Buganda nedda nedda mukwano mwe mubate mwategeera kye mwajjamu mudde ku drawing board. Eno mulamwa gwe mwajjamu mulala nnyo kuguli gwe mubaddenga ko okumala ebbanga ng'ojja n'okyamukiriza abantu kuleka oba ku TV n'oyogera ebigambo ebitiisa ebikankana buli omu n'avaawo ng'amatidde. No mukwana, abantu kati amaaso gali open. Me I represent Masaka kaliisizo jongo za kabonera n'ebitundu ebiriranye uyo n'ali guleta Masaka teri alina mmwe mulinga mmwe era bannamasaka bagamba tetubazza gwe tandika w'ekibiina akyo tulaba amaanyi gwe okusigala onayonoona pata yaffe nga muzannya ebintu byammwe bye muze.